وإن قل أمت أصبر نوكو أغلا إيشين تويت موكو باكوكا نبو إيشي باشتون نمان تضع على الآجل وإن جل ناركي كنين روكو أشريكو أجل كريكا كسيرا ماش نمغا دينين نموكو وتغابين نما يبضحيا Bwirinda muri guru je tumendo kusala inako kilo bi enegwawo inako kilo mte anje ndee mweno bo wala biko nyamanzo no ndike ya jo ngere lele ko kanga nga afu a wachi ya twara katuna kaliwo okusinge kinene kisubije okimutse bito cha kushifuna insha Allah bo endeje tumendo kusala kilo bi kuri kezi zo ye Nyeye nwa tika dewa kile mkimpe nungende. Jabu tonde ajuwe. Chiri kone ingire wanubu. Bukitili. Ziri wanubu. Bukwese de. Oli de. Obo kitili. Echinene chisumi. Ndiya katonu wa hakenda vieko. Amaso kwa mganda. Oo. Mwaina amaso. Oh, ajula, nadalango ya galo kutegira ajula wawewe jiri, waa, bajule, ajula. Omukaza waka na jule bifumo vya abirako, simbele ya mumu jejila. Kina jifula, kumwanda ito mwere jifula, kumwanda ito mwere jifula, nima, ajula. Ete chabu butundi, wapu chabu jaja, wali wata chirina? Ajenda Omuntu agamba munne nyinda malirize ojja kwesimba omwaka ogujja siko mawunti ayi tuliko babiri akamyufu kunzee bisewo nyinze nzize independenti ajula igera nekozesa obuli muntu awulira nti akasa oba akamyufu bateekawo kaaki bana baba ajula omuganti kakati akalo gundi ayise mu kamyufu nti naye namutabani wange wano bamuyita ngani wakena muka enare mwaka miufu ni kamukuba urulatike wakena nga banji wata wakena muka miufu ni kamu uja na kandi nchi vina chifundi mungi eze mchilara ama mwaka ajula rasa nase kona kari kari niwa dipi adena msanyu funjo kamukuba katia yukati ajula yakuwa chinga mkulu chini ya kamifu kangu ya ndika tundiwa dipi ama mumpe na hiba za dipi ya gumire ya gumire ya adena namu ajula mubirukana ye omudu elezi mbufuzi adena vyadu kamu afilika ajula naga liye katanga omudu asana manguazi na mbako hey Allah agami mwambula we nibuzidia namu ati namu mwuliba ajula ono urujira nga namu mwujira nyechi nyechi jira nimbra wa mwaka ama wale nga tutuwala kitu kandiyel kati ajula na kanti ila ala manjibata amba mbu nusila fi adam ayo ni kakujajja fe ii jitwa joku papa hina nahaba isira chatu kanastuka kabla anjurakaba fihi ruhu ala lkamal ngomoyo tibanna bambu malida mubifobyo na bachate kamumji orwabu tunika kumutwene ujanga gusta alimba mpaka mchifuba na inangambi ati bamekaba akaruku mudua lidonga tibanna basibula Nzeba msibule ndi burungi okakasha ngenda ka nalebitu yamaze bipa ukasiba kuchi ajula mwezei majera mkini kamu omuoyo uwauli na mwaka ajira ajira ya gambi mchiaga kusituka ya hono usukeno mjigirete guna funuka mjigirete mchimpuli na wadu wambara ayakala kinanga achituka kumikiriza oja kusambula ntia wansi tuka ntia tuke ayakala kunduka kushanda
bamekago baganti uyu musajjo wogendo kufumbira bajja kujja sawa mwenda kaka nini bajja kutano simanyo luli buli woyonga jaye dua bandu baganti a esembe ekyo bachi ikibachi koleji ba ebajiye gende nagamba kila bagamba intahati nafsi sorry munde kumanyi okumanyira kuzaru butatia mujja kubate ekikanye obwo obutono tebukusubya bingi kila bagamba intahati nafsi ila surratihi omwoyo gwali gutuse nga bajja bagupanga mpaka kukundi nazara ila jasadihi natunulira bodeye esigaddewo فذهب لينهض فلم يقدر ناجين السكي يكاكادي ناتا صغرى وقت جدا على من يركب حديث الذي رواه امام مسلم عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما صور الله تعالى ادم في الجنه الله وامره قريش فانا نشا دم برامبا بسيمبالا شوي الدين امريكا مجانا تركه ما شاء الله أن يتركه نملك وبان لي يجعل وكملكه فجعل إبليس إبليس حتى عندك يطوف به نميت ورورا ما هو هذا أنوم أتيون الله وأكوزنا ميويوتا كي أقول أيه كوجا وعذر وكوجا كي إبليس ما إبليس يزرع أنت أخذ شيء شنو فلما رآه أجوفا ما مالو شيء تجري زعما مودا مولي مين مولينج هم فوق بودنا مولينج هم يا مبرو وانو أبوي زينو نين دوم نبي دوم بيا نان كاني بو أكمل تو أبوا عنك أكوان غو مطو مولي لا مولينج يجري يوم جوز تك أباب سمسا كتبو كام جيني yagambe jinnyi lituula nnyo luddawa mu kinyindwa kubanga ennyindo w'ensisinkanira waliwo ensisinkano y'amasanganzira g'amaaso emimwa amatu awaliwo amasanganzira esaitwani yagala nnyo masanganzira kubanga kyemuva mugenda mu masanganzira era gye mutera okunaabira eddagala kanina wano weyazuula amasanganzira waliwo okutu waliwo eriiso waliwo ennyindo ogezangako okusika amazzi ennyo mu nnyindo ojja kuwulira ng'amaaso go gakolaki Okay, dede. Kakati mungo mumuli mwa masanganzi na mumutu. Mutuwe magumba beri. Chukinanka. Ni mwini mwini chi? Kagumba kawanga kwa bayi uoru. Liba liba. Nibate kakone waya li yoko. Kati stani geno kula wanga. Munga munga mwini mwisi ulengi. Yaga dofu wako mwini. Nasi wawada wawazi. Nesu na mwaka tiri. Era twaga nti abalina sinansi eziri kiri ng'owulira ddala mu butuufu mu nnyindo awo wakumazeekedde sika amazzi gawuzu gakubewo so bisimillah kubewo twafuna n'obujulizi ng'abantu bangi baawona ennyindo ezo waliwo abasika omukka n'owulira nga n'obwoya bw'omu nnyindo obukuba enduulu emidumu omutaka atudde muli eteekamu n'obuliri mu masanganzira ago waliwo masanganzira amasajja akati Adamu Usani yatwetegereza nnyo nga tebannaba nakukola ki kutumaliriza naye nga erinamu okwekengera ng'omukazi bwe yeekengera omusajja ekimuguza poloti azimba enju empya tagira waliwo abakazi abategeraga yagula poloti ate neero yakakimala mwetuli ataasimba akini ebisenge biri bina era kajja kati nesaitwani erabo kino kyamaliddeko obudde aweweete ennyindo agimaze eriisa agimaze okwabulamu kuteekamu bumene yinju ewedde falamma ra'ahu ajwafan bwemala okulaba emiwulenge mu jjajja arafa yategeera butegeeze annahu khulika khalqan la yatamalaku nti kino akitonze kitonde naye la yatamalaku tekijja kusobola kwekontrolinga gino emyaganya gyaliseemu mbyegazani gaali baakitaddewo kiringwako ndituula miwaatwa gyakyo kasita mulimu ebituli era n'ekigozi obanya
eri eri mubutaka mweri omutegedde nono yamwe era buli muntu yenna aliko obuzibu bagamba omutwe gwagizeeki lwaki mu mutwe omu yeegazanyizaamu nnyo mulina ebituli bingi omanyi kibituli bingi wakati mu bituli byaki ate mwekikolera bw'obiggala kiba tekikyakoze kimanyi olaba alimu n'ebyentewo bwassa bwati entewo n'ezimba ebiwoowoolwa mabamuwoolojja kuzanyiranga omwo kasita akikola nenaakimpisaako akikozeseza mikono ebigambo ebisinga obungi byakola abikozesa innama amuruhu idha arada shaian anyakula lahu kun fayakun era eri mumaaso yamugamba ibirisi nga bitabuse kiki ekikuganya okuvuunamira kinatunda n'omukono gwange imakhlaktu biyadaya n'omukono wali respectin era byonna mbikozesa kun fayakun kino nkikozeseza mukono olw'ekitiibwa kyakyo naye ne ibirisi yamanya nti allah ngaakozesa kun fayakun kino yake buno obudongoani obudongo yani yabutabula era kyobulaabano basiteeka balina abakulu ennono obulabu bw'ensi bwe buba buweddewo waliwo obudongo nga tebutabulwa na ligere makhlaktu biyadaya obudongo bwabitya yadi bwabigere obutegedde bukanda bukanda engaŋŋaano omuyirimu yabamuzeyi baffe ne bakusanga ngaobulinnya maama yaddaweddemu kubanga obulamu bwagenzeemu bufaanagana n'obulamu buli nga tetuliimu mwoyo baiva nateekamu omwoyo wano yokuba guvuddemu tudda mu bulamu obufaanagana ne muzeeyi nga tebalina bakukolaki eyo baatabujja buki yakozesa sirigere ate yatugamba mintini taka budongo na mikono ne bakikomyawo bano bashiiku bafe abakulu kati nagandi gadda akikozerwa atyo nti kale kavunaamuyimiriza be nafaanana nti tugenda kutoba kubanga kamutaddeko ati ono tuli muzeeyi ali awo ono amwetoloola obujja obutegedde enjira ye eri wakati w'omuntu ne sitaano si yaleero muzeeyi bamwetoloola akyali mujja naali awo myaka bwesedde hal ata ala linsaani hinu min addaari lam yakun shaian madhukura kibumbe kiri awo teri akyogerako muntu oba kiki myaka giri awo akireesawo allah tapapa kuba twagaa nti ataanni min allah wal ajala min ashaitaan ebya allah bikwata mpola ayinza okugaa eddowo janikudde njakuwa naye se bwekiwasabanga wakawasaba kikuwa ofuusa ejjajja n'okiwaka obujulizi ekintu kino nakyabalanda nenkisaba allah ti wallahi akimpadde ayagala ogende maka omwana ankole ekyo nekisaba ndi muto bakwanukudde oba nedda ye tapapa naye mwe mwagala bwosaba ku dooli kwasuringa ekintu kyokiina omuntu alina mwakapakuukirira ate allah si yenkola ye kati wakati awo n'otuuka okumuwayiriza ntayanukula naye ngaobujulizi bwe buli abantu abafunye bye basaba emyaka abiri emabega nga babirimu omwana jjo yeyita purezidenti nga abantu basaaga nekigenderera nazaalaokakana nga tufuukidde akainja mu ngatto teyakisaba niko omanye fenafena abantu abatuliko obuzibu nina ekizibu kyange ntiye ntuula alhamdulilah rabiomuntu mugaye nti inshallah duwa tugimaze allah ajja kwanukula beiznillah ayinza okwanukula emyaka nga kumi maaso kanti onoteeka gwe naleesera ade manye ekiteeka angambye kumi allah alina byokukolako bingi bwakuba emyaka ekumi ng'alina bwe yali ayanukudde abanabbi bangi bazaala bakadde naye nga baayagala abaana nga bavubuka naye eduwa zaabwe nebagala tujja kuwa ne batamuwa ddi era bwe buzibu nabbi bwe yasanga ne basahaba nabbi aloota latadukulunna almasjida alharama inshaa llahu aminin muhalliqin aliraba lakad sadaka llahu rasulahu ruya bilhaq nabbi aloota ali madiina mu kirooto abuli abasahaba nti naloose tuzeeyo ewaffe ebagaa nti ogwo mwaka gujja
kati bagenda batuke Hudaybiya baddayo babayimiriza temujja kukola umra mwaka guno gujja nabi agamba basahaba mwategedde nti ye mumwene tweja mwetubeeka wallahi bagaana bagaana watugambi waluuse waloota luli ayogano tugenda kati ate kakati batugaana batya Umar wawo obutungulo bubisi n'abugaaya basahaba abatasobola kwogera bonga batambula baddamuli kati nabbi kyava agamba mukazi we musalama nti owaye abasajja ngali nkyanze omuli w'amagezi pulezidenti aba n'omuli w'amagezi kyava abagamba n'amugamba nti kakati bwe tobanyega genda omwe gitakumwakumwe bategeeredde ebintu bya siriyaazi naye nabbi yakolera ku magezi gaki omanyi abakazi babana amagezi yani pulezidenti yali afunye full figure bakuba mwamuvuluka vuluka ye abakazi abakazi abo balina engeri gye batusingamu obukwata mpola balina engeri gye batwala ebintu byabwe omukazi ssebo yeyawonya mubaka naye mugamba nti genda abakazi bakoze mu busiraamu ebintu bingi Khadija yagamba nabbi oba oloose bwotyo myeze wa taata okukakana nga muzeeyi amubuulidde kibwe kyali kaakati ezadafu yakumwanga bakyala bakazi boolaba abantu mu biseera ebinje baba n'obwongo nga bukola nyo bakuba beerabira mangu kaakati naagira ki n'amugamba nti ye gwe muwa oba naamwa bajja kumuwa oba okutegedde nabbi naamwa bagira ki ne batandika okukola baamu eddala bikaali siriyaazi nti naye bamugamba nti wafe waluuta watugamba ki nabagani nabagamba mwaka guno kituufu naloota bawe baba batiyingirijja ekitegeeza kikwe bwo simanyi obiraba ye muntu ajuula owulidde ayagala nnyo okujula ebitanajja mujjule tulye nti twate ebadde bulamu nti gwe jjula twala mulidde allah ebulamu dakiika ttaano naye allahu akbar kaakati ekyo kyaffe kya mu butonde saani emala okwetoolola muzeeyi erabamu ebituli negamba nti wekisitukiraba n'amala akinsukkulumyako obwakiringiza olwokuba kikozesezza mikono nti ebifo we naatuulangirabi eyo ennyindo n'agiwamba oba okitegedde juuzi baatusomesa wano ku mizimu oba okitegedde kaakati okupapa kwa bwajjajja era omuntu omwegenderezanga nnyo abasinga obungi aba n'omuliro hadisi nezitugamba la tadiru ala anfusikum temuvanga mwedduwa embi eri emyoyo gyammwe wala tadiru ala auladikum tosabiranga omwana wo wozadde edduwa embi kasita naawe oli mukazi sekayonkwa muwala naagako bajja gayonka olifunayo atalinze akuzaala bigambo byonna dhulumatun baduha fauka bad omwana muwala n'omubalangula yafumbirwa gye bamugobiwebakubaayobagobaayobagiraki bane omuwala oba yarabbi alikuotwanirira naye yarabbi yabula obufumbo ngeye obungi sibya obulungi kwefaako omuwala neyefaako nga wa maama yamukulimira edduwa y'omuzadde ekwata edduwa omuntu giwesabidde ekwata owulire abantu bangi balina edduwa nga zaabwe bitinda be babyetegera ne bayigwamu kale nganze katonda yanneerabira nti ekwerabira nti tunayogera birungi byereere naagaa nti oke bisimillah wallahi sapatu bwekutuka naagitungakubulanga ate kukyalo kwebali ogenda okunulankule ande nakweraba bali mu byali yagandize katonda yanneerabira abamu ne basalimbira mu mbuga nti katonda singa yali ategeera kubanga amanyi nti ekali twogeza kati
nekako ojja ko ngulu ni muda abantu wa maqadarullah haka kadri abantu katunda bamutwalanga bo ibatandiko kutesa na iya bitu bamulaba ko ari ndi balowoza ndi yibate isizali agenda okolera ko amnani wala tabi'u ala amwalikum timusabira ngiyobugaga wa mwobubi umuvivaga nti seka webale gula motoka motoka muji abantu baina motoka ngo yogera yange kan masha Allah kemba mulemedde ku simu zino eno tonna jebaza atojijereza agando je gizisi bala baba seka mujabi wajija ko yodeyika abantu baina motoka ngo yogera eno Allahu akbar abasingo muji abasimu ge baina neri adalili bweru akalijika nika kagwa nikagano kwestikao tewasima shoina buli yosebaku watu kishima soku usimila kuhungiri hanti wasabi nizibaku wa novigaya ala sase woku atari katero bajitari katero hani mnene bubamba ikatari ya aize wogendo kuchusu mula kabili iti wagano kushima vivaku omuntu atasima mubi nnyo n'omuganda agambye tasima ebibwe ajuwa webale webale amala ebintu ezo zonna hadisi zawano zikwatagana bulungi ne kuranda in shakartum sanzijanaku wala in kafartum bwemunagamba okwebaza ina adhabi la shadidi badde simu jejisi bisala babba obutasimu bwekayiika eryanda likwata waalyo kelayini ebeera waayo ojja olonda bironde n'ofuna akawero n'oisibamu gagira ana logendo olonde ate ogigula ate ng'ogiguze mu bukadde enza yeena gweyagalayagu mu kitundu butasiima sooka weebaze kyolina allah akoleki ai ebyo yenzira wala tabi wala amwalikum esente tebakuwadde toziyisa mu maaso siima buki sajja bakulamu motoka wano bobi waini bamuleetedde egaziwa yokka efuula yokka onyumya yange oluddako sebodda ku piki kyosabiranga obugagga bwobubi abasajja balina bino ng'ojogera nze bweki tosimanye nti allah akuwadde banno bye batalina weebaza ekyo kyebakoze eki bw'oneebaza nja kukusuumuza bw'onoogaana nja kukukakkanya twebaze bwe twebaza promoted bwe tunaagaana okwebaze demoted bameka abavudde waggulu ne bagwa ziwa nemityana byendaba bangi abalina amaka gonna ne bagatwala nga balina n'emmotoka zonna ne bazibajjako bali ku ggaali abalala bali ku bigere bigere lwaki yatuuka n'atasiima buli allah kyamuwa bwentulira butunuzibwa nonga tugaba emmere omuntu ajuwe apakukira negyata amaleewo abaye akalyako n'agambu genone tuno negyokutemu sooka ogyeyo gyomalawo bwonooba obulamu guddeyo nolasanga omusajja sapati azisadde ku muceere ate waggulu w'omuceere waliyo omuwogo waggulu wa muwogo kuliko ejjuuni waggulu w'ejjuuni waliyo akawunga esuwaani baakola ntono akukuluma nesoda ngunonye nomugambuze ebintu bijja kuyika ti nze mubaako ajuula genlabe nga twasi ebyo bintu byetukuŋŋaanya amenvu epapaali opapa oba wakalyako ekikajjo nogambu binone omuntu apapa nekyata amaleebwa akyagala byonna ayagala eduniya yonna ayagala ebeyiye kaakati bagaanye la tuwafiku min allahi saatan fiha ijaba fayastajibu lakum ekibagaana okwesabira obubi n'abaana bammwe obubi n'ebyobugagga byammwe obubi oyinza okuteera essaawa allah mwayanukulira edduwa z'abantu bonna n'olugwamu neyo negenderamu ng'ate egenda kukukosa
abaana abasinga obungi ku nsi be tulina tetwabawongayo ebisande tubasaddaakayo nga tubasaddaakira mu nnimi zaffe okuva omwana mu buto ng'ojja omukulirira abantu bazadde abaana naye nazaala ki kino ng'ojja oyogera ebigambo ku mwana ebinene ddala mu butuufu n'afuuka ekyana nga waakuze ng'ali ku dduwaazo wateebe obudde obwanukulirwamu edduwa allah n'akikugemulira kyabakuga nti deka kugenda ng'osamwasamwa n'edduwa embi ate filan allah edduwa kaseefuluma erinaokukola naye baga nti singa efulumanga oyo kati ng'abajja n'abajja omukyala ajja n'akiya abaana bamujjawe yasooka okunoba n'agenda kati yaalimu najjakulimira abaana bano nasalama yagaa nti edduwa yonna bwefuluma ey'ekikolimo neemala ensanga amazima gennyini omuntu akolimiddwa alangiddwa bwereere ekikolimo kiddira nannyini kyo oba mwali mukirabyeko twaba wanga ddi tukirabye ekikolimo kiringa majinni amajinni bw'ogasindikira asumaani ng'omuwayiriza buwayiriza gaddayo wa mukama wagaaga nti omusajja talina misango tumulanga bwereere mwena baabalogadda naye ababalanga obwereere tekyakwata mulina amayembe baabalogaaloga naye bwe gagenda okugayagayoga musajja ono atugaa tutta oli ate ye yali aza amaanyi oli okukakkananga oba tutegete nti allah ensi inna allaha yaamuru bilaadili allah mu nsi munayagala bwenkanya alaadili ensi eyimiridde ku adili bwenkanya abaakuloga baakuloga okyali muto ate wooli si magezi gera tewamanya nakumanya naye allah ensi agiyimiriza bilaadili era ebiseera ebisinga obungi shaitaani bwe ziraba omuntu nga gwe bazisindikidde bamulanze bwereere zisigalawo nga zikulinda olunaku lwolikola ensobi zijje mu bwesimbu oba oziwadde ki paswad oba okutegedde nti bilaadili ensi eyimiridde ku bwenkanya obwanyimi nsi kasite omukazi ono ayitiriza okutuntuza abaana bamujjawo ebikolimo engolo eŋoomi ebikolimo engolo allah naagaa nti omukyala ono ali mu bulyazaamaanyi eri omwana ono edduwa zasabira in most cases edduwa zasabira omwana ono asiraamye zisiraamya babe ogenda okukalaba akakulira ku bugubi maama nga sike kafuusa akaana ewaka wallahi lazimu fitubirabi omukazi beera mwegendereza nnyo obutala nga bwereere mwana ono olidde wali omwana bamwyitangani ono ge batuntuzanga yagendanga mugga mpanga abanga basoka obungi bawangadde mulamu bwa mpanga mpanga ago bawutula mpanga ago balangira nyina yafa sinze namugamba agenda afe mwetegereza amaka abantu abakulidde mu bikolimo nga naye babalanga bwereere bikolimo byakwata abaana babajja ebyali ebyabajja baabwe bakolaki baabwe bagamba lwoyagaliza mukakitaawo lutta nnyoko naye eddu abaganda bagiyisaawo ate tekonagana abaganda abo ogenda okwogera ebintu ebyo babyogera kusinza ku experiensi oyidde gwe woba oyagala gwe omwana alina nnyoko ewaka omwami bakuyita mwami gwe babbulamu erinnya lya jjajjaawo oba oyagala nnyo olumbe bwe luba lutta luttaani mukataatawo so si maamawo edduwa zonna n'ozikoleeza allah n'aziwunzika nezigiraki n'olugenderamu kati bwe kikusabisa edduwa bulman waduwana kiki nyoko yaafa naawe n'okafuna mujjawo ono n'agiraki
nasi jalawo urojoka agenzi ii kaba chukukoli chukuli mwini chukukwata lakini sabuduwa ii jiwawa ono uliaza mani mwadua gala ii nisei nilidi kubwe simbo Allah tugambo mwana adamu ono عجبا لأمر مؤمن الله بيري ميوني سوغا زابا كمسا اگا انو جيني ميوني ومفو مكذيين تبي اگا انبانت لا يقضي الله له قضاء إلا كان خيرا له توالي مكذيزا الله شابا مغيرد مغيرزونا وكجا كونغا بلشمو شابا مغيرد داشتنا مويشرونش إن أصابته ضرا سنقاف نوغزيو فصبر ناغمي كريزا كان خيرا له وبغمي كريزا بمفير ميشلونج إن الله ما صاريه وإن أصابته سرا وافني كسا فشكر ميبزا كان خيرا له وكيبزا كبرونج كفانا بويبزا تبقين قوميرا أتيتي زوغيشي جنوغمي كريزا الله يقرانيو أرغمي كريزا وليس ذلك لأحد إلا لمؤمن إيشون نتريا شفونا مومو سيد زوغيري ديو كجا فومو كريزا ومو كريزا واماني أنت شنو شكو ديو الله يا كريزا أغمي كريزا نافو من بيرا زابا غمي كريزا واماني أتشرون جي الله يا كريزا بشكيكا من يوغو ونغو ويبازا ويبازا نيني كوشي متوسا كنا نافو من بيرا زابا يبازا ناتيكو أغيرا نوكفوني ينيوغيزا كاتسال الله بتيكي مباكريزا aye gama msura tifusilati kwa mtu ono kwa mtu onda na yaka bibi kwa mtu ukako kuru watu tegira ikitegira nti alba wabanga ya galomu tegiri ayino kutusake nishuiba wabanga ya kwa gadi inna allaha idha ahabba abda nibtalahu alba wakwa galaku kubabi mabarai ibarai kabuni ruka mkwano mwema mchitikidi tuwa gandhi alantu mwusaba singi buo kwa agali mwiri Allah balani banabdi biba ashadu nasi libala biba singo kubuka nubu balangu katinawe Allah wa kwa agala nga mwaya gara nabdi he ngolinda Allah wa waya kwa agali zejana mwenga alabu mwesu mwabba ako kumi yao ngaisa mbalai mbalai kite jiri kika jiri mwana kama ni mbalai mbalai wa mwaka lungi mbalai lizibu wakwa kisikende mkwala ya Allah basi ngoo kwa angala asi ngoo baye katiko hizo kwa angala ye Allah kwa angala ya kutuna ngoli wa mjena na yewe isako nagandi ya unajia kutegira atu tegira wallahi mbalai kutegira Allah kakwe chwe kuna minyako unizo kufo mazini hizi nga kwe ugera kuchigambo Allah ye na hivu kubanga ugezo kutaa sabar wana vata nivu nina mwimu muganda u unubarete chupa esilinde kumutwe kusako yugambira u la ilaha illa Allah nga kweziki nivaji kujamu na chupa Allah ya gande umugere kone hivu itamu chupe eri mamekamu kena ku Allah angabari la habibu hako nienga mubizibu nima mujibla wechiriwa wanenda haya kati unuga ya nila jidenyo jalja kuogira haja kutujukira yee mfumi teribuwa Allahu akbar mbulebaba kari nyiganga hile medeyo la ilaha illallah la ilaha illallah ezo ziki ezo bish la ilaha illallah ezo satu basi kamuranga nyuanto la ilaha illallah Allah akbar bada bada sama bambaza kusara guri nari guwa mwetirio bati chiri uo ebalaji eko mwobuzi sone azikari edi mkwa nilige nila yungu bali shokuwa nimendeo ya tuwagala ziki ya vili tuwagala vili achari na nya wafa wajyo wa maina kashoka mumuku watu kukunguru na haka bismillah la ilaha illallah za kumukumu ororike indana kanda ya vili kaka manzeri kudeo kia ishi madeo kujira wakakumu
kati Allah ga yakwagadde no yesulo babba to akoma wona gaji ajja kunyegera ko bamikaba abajira ebagwa ku bizibu na sheikh nyagala kedwe wange enjuye siyogire wanga ejudde ngongo niyo kusinjira Allah baba mwagala nagambye mutekewe balayi basomere ku mu Qur'an ndonge jire wumula وإذا ما استشره أمود وابانغا كذلك متدكو فذو دعاء معريض عليك الدوينغا جي ثم ربا نبري كسيح حتى للدواء شيخ ميتيكيكا شيخ ميتيكيكا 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 الدواء الجروا كمالا كوكو عطا كنسورو بطو ويسيكو تيكي كونغا تنكو عدل ويوام الجنة ويسيكو تيكي كو كذيتو تجا كونتي جيرا وكذلك كذلك وإذا مس الشر ومدوا من المواجد المتما كبي بلاي بلاي يوجد كل عبي مطورة مفضو دعاء معريض ناتاني كوكتين بلد الدوية شو نازوكوكا يين يقولكو أين أيتا نارا إذا ما تقولك سيكا نتاني نيري جيرو نازوكوكا كي شيرو تي إذا انت بانتو مبغامبا nti Allah ebyebizibu birabikanga ye password y'okubeera nti obeera ne taki ne Allah kitegeeza nti ebizibu bwe bikuyitirirangako kabonero akalaga nti Allah akwagala tereera naye bw'olabanga nga Allah takuleetera bizibu funa oweraliikirira omalako otya omwaka nga tolwadde yongera kwetebeze kinza okubanga obulamu bwe baba babukuwadde obulamu naye nga bwa mukapiira mukiwala kiku bwa mpiso myaka abiri bw'oba okoleramu ebirungi weyagadde naye bwobanga tolwala ate tuku bwa mpiso ngate byokola bya bujeemu obusibulamu kikemu naye bw'oba tolwala tuku bwa mpiso naye ngaebikolwa birungi ekyo kyongera oba ntegeerekese nti Allah agambye omuntu ono atujjukira nnyo naye nga idha mastaku sharf teri yatuukibwako kabi n'atatujjukira naye bw'abeera mu mirembe atuyitako kutwe ekkanisa bagiyitako obuyisi masjidi bagiyitako obuyisi nakoleka nti bannangira baato ono kumasijidi kakyama naye abantu abasinga obungi abagagga botera okulaba nga tumaze okusaala naye baka muzikiti ogenda nkawo n'omubuuzaako sheeke kiki aweddemu eno enjuba agikola nga teriimu buliri olidde nbiya umma waana almasajida lillah osanga omuntu nga tumaze okusaala abantu bagenda kutya bya misana nga ye yeebake kaabo ani kali mu ramadaani haji tulidde owange mugende muli munakusanga bali ofisi gyebi naye byenjogera gyebireba tebiriibyo Allah akuggyako sente n'akukalakata wenna obanga muwogo avuddeko obukungu bwo buli akusanga agambi subhanallah kiki haji wabaki nti ebyange ne Allah sibirungi muteeke mu dduwa akagambo Allah kali kakuva ku mimwa Allah ayagala nyo erinnya eryo mbeere ku mimwa gyaffe wadukurullaha dhikran
مغريتي قاموا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة واصلا واذكروا الله كل من جاكي قاموا الله ذكرا كثيرا كبيرا كوني نبو ميرو مروج وامويرا بيدجا وهم قوانو قوانو جاكتو قرى جاكري ميرون دي عالين اتكا وين ليرا نوكو لابيري موكو Jengwa hapo hata huo nai na huo Bali wa kutundu de Awaganda waga amba Enjokereze kisate giraji Enungu enjokereze kisate kwa lagi Enungu yeyo Chaba anga chiruadwe Chiruadwe chichiraisi enungu Chiku wata wansimu chijire Na yedda karari asho Chituwara kushiga Nyebo banga kushiga Ligibe lito ucha ewona Nete bobo bwanaji wonya tayagala kisa ofuna abasajja abalungi ne bakukwata ngo yimiride amulana atwala okugulu kusiba naba bwoteka mwe kisa ofana yo obegeno okuona naye buli buli okukujinya la ilaha illallah la ilaha illallah ya ayfuzanya la ilaha illallah la kati azikari ikigambo Allah bwinga wabadde mukwano gwa Allah nga bwera biro kisa ku lulimi bwaba akwagala akisokola yo akuna pati wadde kiyitawo anti bwosangane Allah ngomanya tuli mukwano gwa Allah kati azikari kasamulanga ndi mwandi Allah atuwagana okumumanya Allah za kuagara twebaza Allah nanyine buyinza atuwadde ekirabo eky'okusoma ebintu nga tubisoma mu mbeera gye tusinga okulaba nti tugitegeera tusaba Allahtegeera kubanga ekigambo adikari seeka kyatusomesezza ddala kyekyo tusaba tubeere nga tukola adikari nga tebamaze kutusomola bukamuzi nga tujja tusengula n'abantu bano amakumi ataano Allah be yakolimira mu Qur'ani ne mahadisi eggulo mu butanwa tetwasomye naye katusome tugenda okulaba omuntu ow'ekkumi n'abataano paka w'abiri mu abasatu amanyi okubala simanyi bantu abo kati bali bameka naye uliriza omunywi w'omwenge n'agutunda n'abalala mu hadithi eno eyava ku Sahab Ibn Umar Allah asima ku ye radiyallahu anhu omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam yaza muyo abantu mwenda abakolimire nga bonna balina akakwate ku mwenge yagamba bwati Allah yakolimira omwenge oyo agunywa nga mubala n'agumunywesa agutunda n'agugula agusogola ne gwe bagusogolera agwetikka Niguba gwetikira n'alya sente eziguvaamu. Sema Sunan Abi Dawud. Ha, kubantu omwendo owulidde ng'owonye. N'ogwetali kuwona. Ate wali yayinako ebitaano ku mwenda. Ngwalabi omu naye alimu abantu bana. Yagukola yanywa ate agu. Nesente nzizi kakati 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 nabibi ayo kira sallallahu alayhi wa sallam aguwa nizi hawa sadi ya bani bani umenge katiba ina hawa kazi mukazi wenda msadi ya mukazi munatini uho mwami mkoli nye rao megu umengu kama leo po jipito jijamu msadi ya murungi ni mukazi we mutamini e wakani wawele hili koli mo ate nakyo kikigatte ekibombi banywa naye okwolowooza ekibuuzo kiri baakolimira basiraamu oba batali basiraamu hadiisi egambye abantu mwenda tatulaze muoba musiraamu oba si kitegeeza kibuga kibuna etwateyo musiraamu
أشد kucharo kuri kimba kagoba tse olide katiteka bwe na wa gurete daba ni uri mukoli mire kupikio katosha ko koba nduza no imoto kaje katura bono duroza dereva boga muruka ya mukama wawo ni abdalla yeka diwa ne yabuke muruka ya kamada akutwara katisi kamada bamugai gwa gukwara gwina gwona ndizi Bugedi ada kukuriki. Kukuriki. Mwana ega ziri. Katulabu wa mungu ono. Mamuhuli nizenyo. Owabi ni mwabana. Omuntu. Akasu ukirira. Ejinja. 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 Omuoyo. Mwoliga kupima. Eforu ngulili kumuti. Nosara uli kune. Katika tujia ziri ya. Abantu abamu badira ebinyonyi oba ebisolo ne babifuula target mbu nga baagala okulaba oba bakubi ba ssabbaawa barungi ebinyonyi ebyo bye bakuba amayiba tebaba na bigendererwa bya kubirya okujjako okuba mu muzannyo obuzannyo kino tekikolebwa baana bato bokka wabula kikolebwa n'abantu abakulu nga gye ndi eno abakola ekintu kino baba bakolimire okusinziira ku hadiisi eno wammanga sahaba Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma yagamba mazima Omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam yakon miroyo yenna afule ekintu ekirimu omwoyo ekikasuukirirwa target soma sahihi muslim tujja kuma akati ekintu ekyo ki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 k
bulamu nga togenda kukirya totambala bulamu bwakyo singa tekiba tekikosa bulamu bw'abantu gamba ng'omusota asigga mmese ebyo biriko bino bittibwa nabaga nti bittibwa kabibeere kukaaba kabibeere bweru wa kaaba alina ebintu byajjamu ebyobulabe ebyobulamu bw'omuntu n'agamba ebyo bittibwa mu bifo ebitattibwamu kintu nga kukaaba oba mu haramu n'ebweru wa haramu olw'obulabe bwe birina kuki whereby nti ekintu nga tekirina bulabe ku muntu okittira ki ekyokulabirako tulina eggongolo eggongolo likosa ki omuntu ng'olikoze naye onzira okumalako emyaka abiri nga tulaba yoseddwa ggongolo nga litambula nijjawo nga bwotudde nekota wali okukwokya kiringa ku lutukunande ensolosozi ensolosozi wallahi tulina kabi naawe era esobola okukulinnyako nekuyitako neyeyongerayo wabula kuwulira nti ensolosozi ennumi era tekulumye nga yo ekuganti onkuddeko message onkuddeko ssebo lekangende kyenyekutegeeza terina bulabe naawe buli kintu katonda yakiwa engeri gyekwerwanako singa kibeera mu kaseera akazibu akati kuwera kiro nkaaga oba asatu otudde ku nsolosozi erina kiro muka eyogere nawe ennimi kinti nvaako eno message yenvegambe allaga nte otudde bubi woyi waliwo banno gonoolowooza nti ekulumi oba ekitegedde ki kati ekitalina bulabe ku muntu mu kanisa tuba tukimanyi eggongolo olulikubako ne lyezinga litwale olikanyuge
teri na buki teri akige denti mwanu wali wenjuyo joli rohoza joli nyonya riziki ngabu bota alindira mu national park ngo chimanyi kimuli mwezo na hili zimekuishi ya uwe ya gara genda wa chikuta visho mwono chengede nchi nchika ina burani elanze jina karika ya bimu imbani ima mwusiko yeyo mwivira sita mmezi obatu ya karebele mwindu ntaki mwini jengila hii mwono ono kuwalimi ukuli yako teka mwisa kaya kanya kuna chivanya kili mwini Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Ogendo kera kuma cyangwa ibinyira byaride ko urunda n'uko kwata ko urunda. Twaje cyayinga, we bade bizina rya. Muno yaride ko urunda n'ibyo ya kuru. Muri ba Uganda, kuma mu kamtsale. Niri mu ndewe, ndetse yaride ko no tuka. Leka. Naye mbese iri mu nyumba ya njawuro. Uri iyo yo ogitta, n'ibyo se byo sangi mu kibira, katubaje yagarererewa. Sara nti gwa umbie. Munyumbe ile kurumbie. Musiko gwo kurumbi. Ejire kige nini ziki yae. So, nti usila mwotu hizi zanti wa mame ndabatin fil arti wala atwairi miyakiru bijana ahili ila umamu amsalukum bina shira kumsinga kuhina koshea. Echi kurumbie mwurabe echi chijeko. Nye waba mwutunga kurumbie uwe mwurabe mwurwani. Mbiya gamba bufangu wani lile mali yofa anta shahidu. Boto uli, avalu kudemu. Kale Lorenzo mwe, hindi hako tulifengu. Arana abato mwanyo kutungu nye nidu. Nambu vile anga mche. Katika duwa nukakulizo. Kozi seka, ita braini. Akakulizo. Mukawulize. Mukiro, kiara mawulani. Ikirizibwa okulya n'okunywa n'okwegatta mu nsonga z'omufumbo. Muntu ki agaanibwa okwegatta ne mukyala we mu kiro kya Ramadhani? Omuntu oyo ye musiibi ate ng'ali mu itikafu. Oyo kiba kya muzizo gy'ali okwegatta ne mukyala we ne bwe buba kiro anti Allah ya gamba temulabagananga nabo nga mukola itikafu mu mizikiti surat al-Baqara aya 18-87. Obukulizo obwo bulungi nnyo. Buwagala obwongo bwabaki? Bwabaana. Si baana bokka n'abantu abakulu. Okawuli langu luka kuba uka kuleetera okukozesa obuki. N'otakala, n'otakala naye ng'otakajjamu bikyamu. Ebyo ebikyamu by'ogenda otakajjamu obwongo bwa bukwaki. Okusinga ne bubeera obwongo obugabulinga ayisi. Era bakadde baffe baabulinanga nnyo ku bikoco. Abaana ne bakula nga basobola okusoma tekwaliwo kungi naye ne bakula nga basobola okulowooza kiyamba ku bigambo by'okulowooza. Kati abaana be batakyalina abaana baleero bakwata bukwasi tebakyalowooza. Lwaki obwongo abantu baabuteekamu byakwata. Ani yavumbula kino gundi, ani yakola kino gundi, ani yanonyeza gundi, asinga banne okwata yasinga amagezi. So nga amagezi geetaagisa okuzanyiza. Oyagala, koyi, mwenna ne mumulinda. Girya, nina mukazi wange, ye, kungulu mmere, nina munda mmere. Na kumungwa ade mungu wakati mkuu awana ni wakati mkuu mungu wakati umana ngoyo mto mungu mkuru wakati mkuu wakati mkuu wakati mkuu mwila kata mako mbunani kata mkuu kutakule mkuu tene yoka budi mbunio mungu wakati mkuu mungu wakati mkuu mungu wakati mkuu
oyita abaga amuze ekyakintu byabwerinzi okusaba amataka kyava dda muntu ku kintu kyatala mubittaka ekyalo gundi bamuwa kyalo kiramba embeera okwo embeera gyanyalanga alima kibina kiri agala obabuza muwogo wallahi mwenna mugenda okutaka nakigenda kwogera nawulya kyekyakwogera nga kayiseewo ekyalo ekyakitutte ne banne batanise sayidi gyaliko ebintu bikyaliwo mu masomero buli musomero ayingira kubala ekikini kyofuula banga olwalira abaana abamaze okusoma atuuka ogenogana buli bitalina kukwata bikwate obwongo obw'abaana abato bwetaaga okukuza nga bulimu okukola ki kini okugeza okulya nga abaana batagulukufu balizoninga kikwata bukwati bajja kutuuka mu pera enyamiti beekube kubanga tebayigangako nti omuntu muno omuwa ekirowoozo ekyawukana ekityo oba ayina kyamanyi okusinga gwe fenna twenkana twalisoma twenkana naye ate mukulowooza netukolaki katiolwatufuna paliamenti natuka nalinya ku meeza nakuta muneteke batutenda katilimbeera egenda okuddako nojulira onowoire ekiraba muyeeriraka subhanaka allahuma alhamd أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين